Omulabirizi wa West Buganda, Right Reverend Henry Katumba Tamale, misinde gya amazaalibwa ga Kabaka, ajjudduse ne mukyala we, Canon Elizabeth Julia Tamale Kako. Bakatumba baagaliza Ssaabasajja Kabaka emirembe ne Katonda okumuwa obuwangazi. Yeebazizza bonna abasinzidde mu bitundu byabwe ne badduukirira omulanga gwa Ssaabasajja mu kaweefube w'okutaasa abantu baleme okwongera okukwatibwa akawuka akalwaza Mukenenya. Ekigendereddwa kwe kutaasa abantu baffe obuteeyongera kukwatibwa kirwadde ekyannawookera wa siriimu. Masaka abayo babukeereza nkokola okwetaba misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka ag'omwaka guno. Eno abadduse abasobye mu bibiri basimbuddwa ku Total Highway nga basimbuddwa omubaka omukyalo wa Masaka Mary Kabanda. Bano batolontosa okwetooloola ekibuga Nnyendo n'ebitundu bya Nakayiba. Kabanda asinzidde wano n'akubiriza bannabuddu okufaayo ennyo okwekebeza obulwadde bwa Mukenenya. Wali era siriimu ajatta naye bwewekebeza nebakujanjabako obudde bukyali. N'abantu mu bizinga by'essese beetabye mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka nga basimbuddwa. Omuzaana zaali embike n'omwami wa Kabaka Samuel Nsubuga nga badduse kilomita 5 okuva ku mwalo gw'ekisaba ku kizinga Bukasa okutuuka mu ndekano n'okuddayo. Bannange mwebale okutumbira, saagala kubalusa tutandike, yonna tujja kukola ki? Tujja kuwulira amadda. Tugenda kutandika okutuuka naye tugenda bwe tunaavaayo tugenda kubeera n'obubaka. Bano basiimye Ssaabasajja olw'okulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya obusinga okwegazaanyiza mu bantu abakola ogw'obuvubi. Baabasajja n'abazaana ba Kabaka mu ssaza ly'e Bugerere badduse. Ku kitebe ky'eggombolola mu Myuka Kayunga, abaddusi basimbuddwa omukiise mu Lukiiko lwa Buganda Muhammad Fefeka Serubogo. Serubogo alabudde abantu ba Kabaka beewale obusosoze mawanga. Bowazi Kavuma anywedde mu badduse akendo meeya wa Kayunga. Nyanzi Majidu amuwadde ekirabo kya ssente enkalu 300,000. Ate ow'eggombolola ya Mumyuka Kayunga George Ssembogo ajjukizza Bannabugerere okujjukira okutwala oluwalo mu lubiri omwezi ogwa Gatonnya. Ndabye amawanga gabadde ganjawulo nga bwe tutukoze mu misinde gino bwe gitugase bwe tubatubeera. Nga 15 omwezi ogw'12 tutwala oluwalo Mmengo. Tubeebaza olw'embeera eno gye tukoze ne mwetaba mu misinde gino. Basimbula okudduka emisinde. Baabazzukulu ba Buganda e Busoga beegase ku bannaabwe mu bitundu ebirala okudduka emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Bano okwawukanako n'emisinde egya bulijjo mu myaka egiyise baddukidde mu kifo kimu nga kino kisaawe kya ssomero erya St. James Ejjinja. Emisinde gino gisimbuddwa omubaka wa Ssaabasajja e Busoga Oweekitiibwa Kizito Peter wakati mu kufalaasira abantu okwongera okwekuuma obulwadde bwa Mukenenya. Abaddusi beetoolodde ekisaawe emirundi egiwerako era abamu balabiddwako ng'emisinde gibakamudde. Oluvannyuma bakoze edduyiro ne bagifundikira nga basiimye Kabaka olw'enteekateeka eno. Eno ng'abazzukulu ba Buganda naye twagala okwebaza enkolagana gye tulina obumu n'obusoga. Ayi Ssaabasajja, tukusabira mirembe. Ke kabonero ak'okudduukirira abantu bannaffe abalina ekizibu ky'obulwadde obwa siriimu. Ne bazzukulu ba Buganda e Bugisu badduse emisinde gy'amazaalibwa. Emisinde gibadde Mbale Secondary School nga bakulembeddwamu Paul Waruku. Omwami wa Kabaka e Bugisu Rashid Nsubuga alambuludde ku misinde gino. Ye Sam Kalemba ow'emyaka 8 ne Margaret Nankindu basiimye Kabaka. Neewulira bulungi nnyo era neewulira nga ndi musanyufu nnyo kubanga tuli wamu mu nkolagana ya wamu. Ndi wano n'okota mpambire wasibuka engoma nga nyala nnyo Kabaka wange. Omulere naye mukuba kumu omwami wa Ssaabasajja Kabaka olukwaguno gwa Ssaabawanise Nkoma okusinziira mita 3. N'omwami wa Kabaka e Buluuli Kimugwe Gerald Kyanjo asimbudde abadduse. Ono n'abadduse baliko obubaka bwe bawadde. Ekintu ekyonno kituggyeyo bulungi nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala era mbeebaza nnyo mwenna abasobodde okuwaya obudde bwammwe ne musobola okuba nti mujja.